It is the final channel, be in the know. Ye Uganda chitu nyumira emindu bya Uganda mwatu bya yodoneka nena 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 tamuzale nkobe muyayu muyayu ya dawa enyimba zirine engeri gye ziduka e Uganda muyayu ngatumulesi Rema na Makula alina kifana nche yataddeyo ne bagamba Rema atuta maziga hema wota e Dubai cheunyisa era ne bambuza zanero chitufu wa madara Rema amaziga hema wota e kifata nchino yachekubisa ali Dubai ne ngamba umanye kizibu kyange siri nyanga kunyonyi ebyaddala sijja balimba yeni nachali wange yali ali nye kunyonyi simanyi ye bali banji bachali wange niru akuba siwerekeranga ko wadde muntu kwe airport ebintu bya airport ebyo binta wanya banaye sitena nyo kwagala bintu binumya mutwe naye kati ngawe mumbuzi za ku final channel nasalawo ne ngamba aizulu njya ko kufuba okulaba ngamba wa mawulire ekifananyi nkirabye ekisose ku kifananyi kino ne nebuza rachi kuloza rachi kitundu ne ngamba ke kisobola okuba ekitundu nga kyabadde kyagala kulaga hema wote esomebwe bulungi ne nebuuza ekirala lwaki wano Rema asibye kitambaala wano ayambadde enkofiira naye enviiri zezimu ne ngamba zino nviiri oba wiigi ensirikamu awo ne ngamba nedda nina final channel ate final channel eriko babuufu bokka bakyali banga babuufu nja kukiriza mu nsomese bannaayi situmye nesitukidde njagala ngawe mumbuzize ekibuuzo ekyo njagala nange mu nsomese omuntu waaba ali nnyonyi bamukiriza okulinnya n'amazzi kangambe senga ngenda bweru kikirizibwa okutwala amazzi naye ate kikirizibwa kirabika kikirizibwa simanyi lwaki mukimbuuziza kubanga waliwo kyali wange yangamba muweereza ebyennyanja ebikalu n'ebinyeebwa airi namubiru yatwala n'amatooke ndowooza kikkirizibwa ne simanyi kukayata gye kuvudde ku social media ng'omu agamba tekisoboka ng'omulala agamba kisoboka ne mukaayanawo mu komenti ne ngamba okukaayana kuno tekujja kumala nga waliwo abasobola okumbuuza final channel njesiganga mundu menyi manyi buli alika alina kyasobola okunnyamba bannaayi kikkirizibwa okwata amazzi ne ngateeka migugu gyange nga ngenda ku nnyonyi oba mu nnyonyi bagabiramu amazzi kati bayinza okugamba ate bino byotwala biki product yene ye Uganda bw'omala okugitwala waliwo abakebera bayinza okugamba product yene eyingira mu nsi yaffe oba teyingira omanye ebintu byennyonyi bizibu nnyo bannaaye ebintu byennyonyi bizibu nze gwe mulaba wano nakolako art ndi very good at art craft ndi mulungi nnyo mu kukola art oyo ddala mu byayi bitenji ebyo bigoyegoye nakola art era mu erevo yepepa gye nasinga okuyita nagifunamu B plus kati gwe eyasoma erevo oba otegeera B plus ndabulako katono okugifunamu A nagifunamu B plus bwebubonero bwange butaano at least sijja babulira bwe nafuna naye buli awo mwabirimu buli awo mwabirimu ssebo era mu 2026 bwe najjayo empapula mujje bulaba nafuna B plus mu art and craft oba mu art paper 5 ya graphics ndowooza logoza da final channel muziraba wabonerera akapya ke nkoze ndowooza kana abanyumira musobola okumbuulira komenti yamwe kapyako kuba munansonyiwa obukyusakyusa naye mbukyusakyusa kubanga engeri gy'okola videos ennyingi kituuka ne kikubowa mmatu ng'olina okukyusaamukko so kano ke nkoze olwaleero njagala feedback yammwe ngezaako nnyo obutava ku bintu ebiri meeji ebiraga nti eno final channel tekyuse so ebimu mbirekamu naye nengattamu kati simanyi gwali eyo alaba ekifaananyi kino ngezezaako bifuna ndabe Rema ng'ali Dubai naki ne bimbuzaabuza ne ngamba kambuza awa final channel kituufu amazzi gakkirizibwa ag'e Uganda mu Dubai
Manyi kuno kuliko bachali banga bali Dubai banji Montana. Ali Dubai. Ani omulala ali Dubai gwe manyi. Grace oli Dubai. Ya omulala gwe manyi ali Dubai. Mateka oliwa. Mateka Saudi wa. Ine. Aha, Olivia. Oli USA kitegeza gwate. Obera mazima wanvu osobola okumbulira bulungi nnyo. Olivia ali USA. Penny ali Hong Kong. China nawo osobola okumbulira. Ani omulala ogwe manyi ali ebweru. Ali ebweru. Banji. Aisha Prosi wadde ombulabulako naye nawe manyi. Rodan chimanyi joli. Mumbulire kitufu ku mazzi. Chikirizibwa okutwala amazzi ge Uganda. Munsi ey'ebweru. Kuba ekifaananyi kya Reme ekyo ekitrendinga nga bagamba yatwala Hema Wote Dubai. Simanyi naye wano ntera nnyo laba abantu batwala ebyennyanja ebikalu nti binyeebwa lumonde. Menvu kamulali naye simanyi balinawe babi gradingira omutindo okuyingira mu nsi kye kisinza okuleeta obuzibu ekyo. Naye gwali ku Final Channel. Oba osobola okumbulira ekituufu kye ki. It is the Final Channel B in the No. I'm out. Otoba nyo nayo ojja kukikuba. Ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya. Nandi kiba kirooto. Kye mba kugamba nti. Kyolaba ng'ekirooto can come to reality. Kasitole melako, you were granted the victory. Cholaba ngechigoto can come to reality. Castole melako, you were granted the victory. Nakera kumacha nendandika kapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nenison Yango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omubanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo. Obi Kyagulanyi. Ono yali yakowe jogo lya bazungu. Okumira medha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda kadala wano mchibuga. KCCA eba ilibya na yero echiriba. Onya kwa sevi. Ne supermarket yolizi kola. Chola wange chinoto can come to reality. Omwonge zita kusunza kayanzi ko. Kastole melako. You were granted the victory. Chola can come to reality. Castole melako. You were granted the victory. Oja wangula. Womana somango tambu zevigere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungu doku na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula wekube rireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida mindada oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya zimba. Zaba nasi katifetu kola. Dokita mafiru kuia hoyo ye hero. Yarwanji sebola teyatiri zaba ndube. Wachidyo kufira kudyute. Wasadja wakadonda. Teye kalakasa. Kanaka imba kako single mother toba na habana. Bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza bateri antama nebatese zaba ndubye baba tuma. Bandandini abatuliowe mioyo. Memutu yambo tukirize biroto bino. Anti. Chola wange chinoto can come to reality. Olimu wanguzi. Castole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chinoto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Castole melako. You were granted the victory. Anti. Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafuna na yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu. Ya chansi sende bakola nkole life kuyiriba. Nze ndabide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Luliboro no signing a cheke. Mama yanji girizo kola. Jeja yambo bukuminkiriza no wenkanya. Bwemi gata gata matu. President Ngonde la katine mette kumaiki nsome sankuta bira.
Chola wange chilo token come to reality. Matu itaba yaye. Castola melako. Yoku yimba de mwisende. Ensebe kulemye. Chola wange chilo token come to reality. Emono katufuga. Castola melako. Batu itaku mikolo jawe. Wamala netuchikuba.